kwa bagana na ye na mchali mo senior 3 ekako secondary school the same day ali asoma kwa na secondary bali bali simu zanyo ni mungu amsasire ne tufuna omukisa okwela bakwano be mu 2011 yafuna obulwadde obwa dystonia obwa muletera obuzibu mu kwogera era yagenda e Dubai mulimu ku ddwaliro ne bamukolako brain stimulation speech nesobola okudda naye besikalefe tubadde naye obulwadde obwa kansa Hon Kyanjo mu 2019 yali alina tripu yali avaako n'avaamu omusaayi emabega n'atya nnyo yagamba bwe yatuula n'avaamu omusaayi emabega kati bwe yakubira essimu ne tugende wa dokita bamwita Dr. Wall na ne bamukola wali kibaita kolonoskope ne bagenda okulaba nti yali alina ekizimba mu rectum kati waliwo ebyakolebwa ne bagenda ne bajja kankanya maako ne bazuula nti yali alina kansa owa rectum naye ekyakabi nti Dr. Hon Kyanjo diagnosis ye bwe yakolebwa obulwadde bwe olwedde bwali nga buli mu stage 4 nga bugenze mu liver bugenze mu lungs bugenze mu magumba diagnosis ye lwe bagikola ne obulwadde bwe bwali nga abasawo bakita metastatic bwali bugenze ku bwongo that is 2019 so yatandika treatment treatment yabadde nyingi nnyo yatandika ngebadde mbifo bingi yagenda India haji nga Ahmad ne ttiimu ya Bupa waliwo mukyala Ivy Nyakwera ne nga haji Nsonga Ahmad yali akodinetinga treatment ye India India yagenda mu ddwaliro lyasooka bali baliyita Continental Hospital era nga waliyo dokita medical oncologist bali bamuyita dokita naye era asaasidde nnyo abantu mwenna abasakubayagambye nti ebbanga yamujjanjaba ne bafuuka ba mukwano nga ne bwabeera nga kyandaali eno dokita akuba essimu n'abuuza kyandaali atya yamujjanjaba n'abeera nti Hon Kyanjo yatuuka n'okubeera nti obulamu bwe buddawo alhamdulillahi rabbil alamin okuba treatment ye yatandika paka kati gyegyo gy'emyaka 4 n'emyezi 9 naye ng'oli ne baazuula nti obulwadde bwe from the word go bwali bugenze kukolebwamu Hon Kyanjo abadde nga afuna treatment mbifo bingi abadde agifunire Nairobi Magatan Hospital era nga aji Ahmad Nsubuga agikoordinatinga ne abadde nga agifuna ne mu Uganda Cancer Institute abadde tuyina Dr. Omodi ne Isaac Male ne ttiimu abantu bangi mu Cancer Institute naye nga buli wagenda buli omu yeebuza Hon Kyanjo era babasaasidde nnyo Hon Kyanjo abadde yasooka kufuna treatment oluvannyuma nga bwajja ne bamuwa eddagala oluusi bali okubeera wano yasooka n'abeera mu International Hospital mu Kampala nga eddagala eryo terikubirwa n'ekibuli babadde nga ebiseera ebingi nga bamukolerayo kwebaza abasawo Dr. Mahmoud akulira eddwaliro ly'ekibuli ne sitaafu ye bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo ku Hon Kyanjo
ebanga deni na dala ebisembyeyo. Tusaba okusaba message tukekuti buli Muslim Hospital nga tweyebaza omulimu ogukoleddwa Dr. Mahmoud ne ttiimu ye, Dr. Kai, Dr. Chibonya, bonna ttiimu ebadde nnungi nnyo. Waliwo badokita bangi omuli Dr. Najib Kalyango eya atuuka kasa nti ajja kujanjaba Haji Kyanjo alina ekirwadde ne waafa ajja kufa nga talina bulumi. Era wadde Haji Kyanjo abadde mu buzibu naye tabadde na bulumi. Dr. Najib Kalyango mwana wamwe abadde nga asikola. Ttiimu nnene nnyo ey'abasawo ab'ekibuli, aba Cancer Institute, aba International Hospital, aba Continental Hospital e India, alhamdulillah. Kati fe ku cha Haji Kyanjo tuyigamu ki? Haji Kyanjo omulwadde we yajjanga buli leeti kati ngali alina facilities ezazisobola okukola ki okutebera. Kati ne bw'obeera kati ngende kukoma nsimbi entuuma musobola obulwadde obwa kansa osobola kwekiriza ne bw'eba ddwalira ettuma ne bw'olaba obwa kansa wa nalaana, obwa kansa wa maleere, obwa kansa w'ekyenda n'omugenda mu basawo ne babakola ki ne babakebera. Okukebera sakati obulwadde bubeere nga bubatuukako nga obudde bukyali. Waliwo facilities kati wano yafuna obulwadde emyaka ena 5 years ago n'asobodde okubeerawo. So obeera nga obulwadde bwa kansa n'obulala naye kati specifically tuli kuwa kansa mugende babakebere. Oluusi tutera okusanga n'oweekitiibwa Haji Powers ne mugamba nti okukebera kansa almost wokole motoka yo service is more expensive kyabeeyi n'okole motoka service okusinga okwekebeza kansa mugende abakole ki babakebere. Kati ne facilities ezimu nga mu Cancer Institute weezibi basobola okujanjaba obulwadde buno nga bukyali. Obulwadde bubeera nga buzze bakujanjaba obulwadde bubeera nga omusujja gw'ensiri naye bw'ojja leeti obawa obuzibu. Treatment yo ebeera very very expensive. Treatment ya Haji Kyanjo nti Haji nsonga abadde agikoordinate nga ne ttiimu endala naye ispit kiba kiipa bwebuba nga bakebedde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam.